Parliament yegwanga Uganda ekiriza member of parliament wa Budyo pe East Engineer Moses Magogo eranga yemukulembeza omuzanyo gompira mu gwanga Uganda nda maso nokole teke pya okula kulanya byemizanyo mu gwanga nga Engineer Moses Magogo bwalambulude ndoza chasanywe dia bana byamizanyo fena okula bantu tutusa kuchetu tuseko okubante teka litwaya galogwedda emyaka jonna kakati tutandise kigere kisoka olugendo lujja kuba luwanvu kutuka kuteka na itasubula kutuka jinja nga tutususe kutambula kusimbula uli tusimbude kulaba nga tukole teke pya ekigendererwa kyaffe kya kuteka we teke likwatagana n'ebyetaago by'emizannyo by'olwaleero eteke kadde we baalikolera mu 1994 tewaliwo omuntu mugezi kagezi munnyo yali asobola kulaba biseera bya byamizannyo bisobola kubeerawo emyaka 10-15 oluvannyuma so bintu bingi ebikyusa by'emizannyo nga byetaaga eteeke pya tuzze tukyogera naye olwaleero tutandise okulaba nti tubaga eteeke pya nasuubiza abantu nti bwengenda mu paalamenti ebimu ku kintu kyenjagala okukolako kyekintu kyetteeka so kinkakatako nkitegeera bulungi nkibaddemu obuzibu manyiwa we buli okulaba osobola oteeka okola etteeka erinaamala emyaka nga liyambibwa emizannyo. Pulezidenti w'omuzannyo gw'omupiira mu ggwanga Uganda, Engineer Moses Magogo, agamba ebizibu bingi ebisomooza eby'emizannyo mu ggwanga wabula etteeka eppya lya kulongoosa n'okumalawo ebizibu bino olw'ebyemizannyo ikulaakulane mu ggwanga. Tulina ensonga ezitusoomooza ng'ebibiina byaffe mwabiwuliranga wano FUFA Limited tebibeeranga solved n'olwaleero bikyali okuba n'obwannannyini ku bintu byaffe naddala nga competitions zaffe okulaba nga zisobola okuvaamu ssente ezisobola okukola mu by'emizannyo. Abamu mutunula ebweru ne mulaba nti ebyemizannyo by'ebweru bikola ssente n'ebyababikolera amateeka agagabikugira okuba nga omuntu asobola bikozesa nga tabisasulidde ebintu nga bano abasiba emipiira oba abalamula obubi oba bakola ebintu byonna mu kisaawe nga bikwatagana n'okusettinga results zibeere olw'ensonga za betting oba okuwangula ng'ebibiina by'emizannyo tetulina busobozi busobola kubuuliriza mu bukugu mu nsimbi n'amateeka naye bwe kiba nga kifuuse musango nti bw'oyonoona ekyemizannyo kyonna ky'oba okoze basobola okukwata ne bakusiba mu mateeka g'eggwanga kiyinza okutuyambako okwongera ku mize nga gino nsuubirira ddala nti n'emisango egibadde gigenda mu kkooti lwakuba etteeka teribaddeewo jjukira FIFA nga ffe ab'omupiira etugamba nti mugenda mu kkooti za bulijjo naye mugende mu kkooti yammwe ey'ebyemizannyo mu nsi kati bwe tuba tetulina kkooti eyo kirekawo omuwaatu ogumu nti abantu baba batebalira gyakulaga okujjako mu kkooti eza bulijjo naye n'etteeka lino ekyo nakyo tusuubira nti sijja kikolako kiteekewo ekkooti abaana byamizannyo banga federation ekusaliddewo ekintu nga tokisiimye nga waliwo awalala w'osobola okugenda n'ofuna obwenkanya so tulowooleza ddala nti tunaaba tukoze ekintu kino ebyemizannyo bijjakyukako gufuuka omulimu gufuka ekintu ekyenyumirizaamu abalina ebitonde byabwe bifunemu n'eggwanga tusobole okutwalizaamu. Bana byemizannyo ab'enjawulo abali mu Parliament nga memba wa Parliament wa Bukomansimbi South Geoffrey Kayemba Solo naye y'omu ku bawagira enteekateeka eno okulaba nga ebyemizannyo bitutumuka mu ggwanga. Geoffrey Mugabi Junior, Gugude TV, Sports Nation.